etekewo ebizindalo nga byetoloola nga bikuba drive nga bisomesa abantu abantu beetaaga kusomesa nga mu kiseera kino obulwadde bw'Ebola bukyagendera ddala mu maaso okusensera mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga minisitule y'ebyobulamu wamu n'ekitongole ky'ensi yonna ekivunaanyizibwa ku byobulamu ekya World Health Organization bikyagendera ddala mu maaso okukola ekisoboka okulaba ng'obulwadde buno bulinyibwa ku nfeete mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire olutuuziddwa ku mbuga enkulu e Bulange e Mmengo obwakabaka bwa Buganda nga bukulembeddwamu Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga bw'Awabudde Bannayuganda ku kabi akali ku obulwadde buno bwatulumba era ebuweekula ne Musingo wakali tugambe district ye Mubende ne Kasanda eyo bubayisiza bubi ddala naye na wano mu Kampala waliwo abalwadde n'abafudde ate n'ebuddu omumbuga agamba nti singa bannayuganda banaagayaala wamu n'okubalaatira mu bulwadde buno bandyokera okudda nate ku muggalo nga bwe gwali mu kusooka ng'ekirwadde kya COVID kirumbye ensi yonna abaana tebaasoma ebyenfuna byazingama abasizi b'ensimbi baabula twadde emabega era ekyavaamu kwe kulinnya kw'ebintu ng'omuggalo guweddewo n'olwekyo bwe tunaagayala ku bulwadde bwa Ebola era ekyokukola gubeera muggalo nga bwe gwalangirirwa ebuweekula n'ebitundu bya Ssingo bwatyo Katikkiro akubiriza bannayuganda okufa ennyo okulaba nga bagoberera ebiragiro ebyassibwawo minisitule y'ebyobulamu wamu n'ekibiina ky'amawanga amagatte ekivunaanyizibwa ku byobulamu ekya World Health Organization bye kyateekawo mu kwewala obulwadde buno obwa Ebola. Tusaana okuba nga tuli bajagujagu oba abagezigezi tulabe nti omuggalo tegukomezebwawo. Omuggalo bwe gunaakomezebwawo n'abayingira mu Uganda bajja kuba tebakyajja. N'abantu abali mu bitundu ebirimu omuggalo nabo basabiddwa okugira nga basigalayo wamu n'abakyali ebisolo ebifudde wamu n'ebyomunsiko okukikomya bunnambiro. Mukuumaddamulano asabidde gavumenti okufaayo eyongere okuwa abasawo ebikozesebwa ebimala mu malwaliro ag'enjawulo gye bajjanjabira bannansi obulamu bwabwe buleme kubeera mu matigga. Abantu bonna abali mu bitundu ebirimu obulwadde tubakubiriza basigaleyo okutuusa ng'omuggalo gujjiddwawo era abantu baleme kwebbirira kuva mu bitundu ebyo. Abantu abali ebisolo eby'omu nsiko nabo tubakubiriza babiveeko. Katikkiro era aliko amagezi gawadde abantu abeeraguzalaguza ku bulwadde buno bwa Ebola nga n'abantu abaziika abalwadde ba Ebola nabo basabiddwa okukikomya. Ne bannamawulire nabo basabiddwa okufa ennyo okulaba nga bafa ku bulamu bwabwe kuba bakolera mu bantu bangi ekiyinza okubaviirako nabo okukwatibwa ekirwadde kino ekya Ebola. Naye oli bw'aba afudde Ebola nga musiraamu ne bamunaaza bonna abamunaaziza bagenda kukwatibwa Ebola kubanga akawuka ka Ebola kalwawo nnyo okufa kasigalamu mu mulambo. Karuna Kibule, Deutsch TV, Amasukulum.